ebyo kwenda byegwanga le bayita Israeli era kino awuliza kimu ku bintu ebyongedde okuleeta okwekengera wakati ne mukutokwa na madala mu buli kimu kyonna nga bekitambula era bino bigenze okubeerawo jjukira gavumenti gwanga la Amerika yabadde akavayo okutandika okugenda maaso okunoonyereza ebyama bya gavumenti gwanga la Amerika ng'ejje byafulumyemu ebikwata ku nteekateeka ze bakoze ne Israeli ez'okulumba eggwanga la Islamic Republic of Iran ogyesasulizaako oluvannyuma lw'okulumba Israeli omwezi guli oguwedde era nti abakwatiddwa abali mu kunoonyerezebwako kuba nti ddala bamaze ebbanga erisooka emyaka ebiri nga babega wabula nga babegera gavumenti eggwanga la Islamic Republic of Iran wabula nga bannansi ba Israeli nga basinzira mu Israeli munda wakati mu buli kimu kyonna nga bwekitambudde era guno siga omulundi ogwosoose Israeli ng'ekwata abamu ku bajaasi bayo nga kigambibwa bambega ababadde bawedde emirimu nga babba ebyama ebikwata ku tekinologi wa Israeli ssaako n'ebyama ebikwata ku byokwerinda nga babitwala munda mu ggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran era omukulu gwe bayita chiefu bamuyita chiefu superintendent Yoram Binyamini ye kennyini awuliza yasobodde okugenda maaso okwongera okukakasiriza ddala ku buli kimu kyonna nga bwekigenda maaso ngera okutambula era ng'ono yakulira ekitongole kya poliisi awuliriza ekisanga mu katuni bakayita la havi bita binasat musatu ye kennyini yasobodde okwongera okulambika obulungi ku buli kimu kyonna munaffe nga bwekitambula era nga gavumenti eggwanga la Israeli eri mu kunoonyereza mu bitongole byayo byonna omuli ebitongole bya poliisi ssaako n'ebitongole by'okwerinda ne mu majje mwennyini okuzuula baani ababegera gavumenti eggwanga lya Israeli lya Iran okwongera okumanya buli kimu kyonna nga bwekigenda maaso okwongera okutambula ku buli kimu era Israeli n'okutuuka olunaku olwo yeewuunya engeri Iran gy'asobola okubakolako obulumbaganyi ne bakuba enfo z'okukeza ebyokwerinda nga buli we bakuba wonna ewali enkizo y'ebyokwerinda ey'eggwanga lye bayita Israeli n'emala ebbanga egenda maaso okwongera okunoongereza era ne bakizuula nti waliwo abantu ab'enjawulo mu Israeli munda abamu bali mu majje ssaako n'abakulira ebitongole ebya tekinologiya abali mabega wa kino kyonna era bwe bantu batandise okugenda nga babakwata mpolampola okwongera okubateeka munda era nga kigambo bino bibadde bigenda bikolebwa mu mukukutu wabula bewunyiza nnyo okulaba ng'emikutu nyamawulire egisobodde okufuna ebintu bino ebyongera okulambika engeri Israeli gy'eri mu kwata abantu bayo mpolampola mu bitongole eby'enjawulo okuba bambega ababegera gavumenti eggwanga erya Iran era nti waliwo okutya nti osanga n'enkambi ya Israeli ey'omutawala gye bayita Kiria Defense Headquarters mu kibuga Tel Aviv n'endala gye bayita Nevatim n'endala bagiyita Romati David Air Base zonna Iran awuliriza agenda Damaso okwongera okumanya buli kimu kyonna ekizikwatako era nga kigamba nti wadde Iran yokennyini kizuuliddwa nti ebadde ebega Israeli ku bikwatagana n'enkambi zaayo ez'ebyokwerinda wabula ne Israeli ng'eyita mu bitongole bye bayita Mossad n'eyokennyini mu butongole eyina engeri gye badde egenda maaso era ebega okuva mu ggwanga lya Iran okwongera okumanya buli kimu kyonna munaffe nga bwekigenda kitambula era gye buvuddeko katono amawulire gaalaga nti omu ku basajja abaali baduumira ekibinja kye bayita Al Quds Forces ekya Iran yali ayina engeri gy'akuwulizikanyamu n'abakungu ba Israeli era nti yandibagali abegera gavumenti eggwanga lya Israeli wakati mu byonna ebyatambula wakati mu buli kimu kyonna wabula nti wadde weebito awuliriza bwebiri era bikyagenda maaso okwongera okutambula bw'obunkeke bukyali bw'amaanyi mu kitundu ky'ekimu kyekyo awuliriza mu mbeera etambula era amawulire agongedde okuvaayo kigamba nti wakati mu mizinga egibadde giyingira munda mu ggwanga lya Israeli egy'okumukumu giwaliriza minisita wa gavumenti eggwanga lya Amerika avunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru bayita Blinken okusobola okudirayingamu okukka wansi awuliriza mu lugendo lwe olwabaddeko okwongera okwolekera eggwanga eryo era nga minisita wa gavumenti eggwanga lya Amerika ono Blinken leero ku lunaku olwokubiri agenda kwolekera ggwanga lya Israeli okwongera okuteeseganyamu n'abakungu mu nsi eyo okuta emipende egye bagenda okumalawo embeera y'okusikomugwa kuno n'engeri y'okuteeseganya okukomawo byonna ebigenda maaso n'okukomya dduka ali munda mu ggwanga lya Israeli n'eggwanga lye bayita Palestine era omukulu n'agala batandikewo okuteesa munafe awuliriza ekigendererwamu okwongera okukomya okulwanagana okuli e Gaza wabula ng'ensonga z'abahezibola mu Lebanon tezinaba kulowoozebwa kugenda maaso okwongera okulaba awuliriza munafe nga zikolebwako wadde webito bikyatambula webiri era bigenda maaso yo abantu mu kitundu ekiyitibwa Gaza mu kitundu ky'eggwanga lye bayita Palestine bwe bakyali wakati mu ddukadduka n'okuttibwa okw'amaanyi okukyagenda maaso okwongera okusuulibwa eggwanga lye bayita Israeli Gaza Israeli yeerigisa nga bwe yagala kumbi esuula bombulu amu wonna ssaako ne bannaffe abasinayipa abali ku bizimbe abagenda batirimbula abafirisuuti mu ngeri awuliriza eyekyewunenere addala mu kitundu ekyo mu mbeera munnaffe nga bwegenda etambula era nga n'onaku
kulegulo okusinga ku mukoto gama uli ogwa Ali Jazeera ogufulumye ku machaguru na kolalero gwongedde okulambika nti Israeli yasudde bomu mu kabuga kebayita Jabariya nesula bomu mu kabuga kebayita Khan Yunus nedamu nerumba ekitundu kebayita Awuliriza Rafam noyono nedule bintu ebiwerera kodla mu kitundu kyennyini embeera y'obunkenkene eriwo ereesewo obuzibu ssaako n'okugenda maaso kwongerukanga ebitongole ebiddukirira abayambi abali abantu abali mu kubundabunda olw'omunkenke bwennyini obw'amaanyi obukyatambula mu kitundu kyennyini olw'obuyambi omuli obw'emmere n'eddagala awuliriza wadde butuuka ne bagamba bukyali butono nnyo mu kitundu ekyo olw'enjala nyamuwadde akate wadde ey'amaanyi awuliriza mu kitundu kyekimu kyekyo era ng'abantu batondoka njala mu kitundu kino ekiyitibwa Jabariya ne Khan Yunus ssaako ne Rafam wabula emmere yatandise okuyingirayo n'ekitongole kyensi yonna kigambye nti ekyali ntono nnyo ku eyo eyeetaagisa okuyamba abantu wano mu mbeera etali nnungi awuliriza munnaffe gye balimu olunaku olwaleero era bukyanga oluta olutandika luno olukyagenda maaso kwongera okubumbojja ne wowulira bino lwakatambula omwaka mulamba awuliriza ssaako n'emyezi ne wiiki bbiri nnamba nga lubumbojja mu bitundu byonna awuliriza ebyo omufiiridde abantu abangi abawererako ddala mu kitundu ekyo munnaffe wonna era nti abakulembeze wadde batema empenda zonna okulaba nga ddala okulwanagana kuno kukomekerezebwa ye Netanyahu akkiriza agambye nti bwe kinaabanga ddala kituufu oluvannyuma lw'okutta abadde omukulembeze wa Hezbo wa Hamas gwe bayita Yahya Sinwar ayinza okulowoozako okwongera okulaba nga ddala baddamu okulowooza ku ky'okutula ku mmeesa emu okwongera okuteeseganya okumalawo ddukadduka nnyini munnaffe aliwo olunaku olwaleero era nti waliwo abakungu abaavudde mu ggwanga la Isirayiri baayolekedde eggwanga la Misiri gye bagenze olunaku lw'eggulo okwongera okulaba nga ddala basobola okutuula ku mmeeza emu bateeseganye n'abakungu b'ekitongole ky'ebyokwenda mu Misiri okwongera okukomya embeera etali nnungi awuliriza munnaffe eriwo olunaku olwaleero era minisita wa gavumenti eggwanga la Misiri avunaanyizibwa ku nsonga ezeebweru akakasizo obugenyi buno n'agamba nti obugenyi buno kituufu bwe buli era balina essuubi nti buli kimu kijja kutambulira ddala n'asuubiza nti minisita wa gavumenti eggwanga la Amerika ow'ensonga ezeebweru asuubira okutuuka mu ggwanga la Misiri nabo okubasisinkana bateeseemu mu ngeri gye bagenda okutetenkanyamu okukomya embeera y'okusika omugano okulwanagana okukyali awuliriza e Gaza omufiiridde abantu abawererako ddala era omuwendo gw'abantu abafa e Gaza buli kaseera gweyongera abasinze okufa abaana abato ssaako n'abakyala okwo n'okwoteeka n'abavubuka bafudde nnyo wakati awuliriza mu bbomu ezisuulibwa gavumenti eggwanga lya Isirayiri awuliriza ku bantu abo addala mu kitundu ekyo kyennyini era nti amayumba gonna gaasaanyizibwawo mu kitundu kyekimu kyekyo awuliriza ekimu ku bintu ebyongedde okunafuya n'okulaga nti ekitundu kye bayita Gaza Strip akumbi kyonna kyaggweerawo ddala mu nnumba ezikolebwa enseno gye bayita Isirayiri munnaffe bukyanga kibeererawo ddala yo gavumenti eggwanga lya Iran amawulire agamu galaze awuliriza nti waliwo enteekateeka ezibadde zikoleddwa ezannamaddala nga Isirayiri egenda kuzinduukiriza Iran egiwoolereko eggwanga ku Iran kye yagikola bwe yalumba n'egenda maaso okwongera okugikuba Iran okusira ku mawulire agafuniddwa okuva ku mukutu gwa Iran oguyitibwa Al Mahiri News Agency gwongedde okakasa nga Islamic Republic of Iran mu butongole gavumenti emaze okweteekateeka obulungi okulinda okwanukulwa kwa gavumenti eggwanga lya Isirayiri ddala singa weneebegeze maaso munnaffe okwongera okukolera ddala Iran egamba nti tewali mutawaana gonna Isirayiri yaddemba okubalumba n'ebakosoba n'ebakuba n'agamba ne Isirayiri ekimanye nti Iran neetegefu nawe okubanganga obutereevu ddala singa kino kye kinaaba kisaliddwawo ogenda maaso awuliriza okwongera okukolebwa era bw'atyo minisita wa defense wa wa Islamic Republic of Iran agambye nti Iran yeeteekateeka dda era teyeteeseteese ku mulundi guno okwenganga okusoomoozebwa kwonna okunaava munda mu ggwanga lya Isirayiri singa ddala Isirayiri eneeba esazeewo okubakolako obulumbaganyi yo nga yo bwesuubira ogenda maaso okwongera okubikola oba okwongera okubituukiriza Iran awuliriza kinajjukira bulungi nti n'okutuuka olunaku olwaleero egamba nti waliwo okulonzalonza kwonna ensi endala yonna eneeba wagidde Isirayiri oba okukkiriza Isirayiri kuyisamu emizinga mu nsi eyo nekenyini egenda gyokolako obulumbaganyi era minisita wa Iran ow'ensonga ezeebweru gwe bayita Abasi Aragechi ali mu kutambula newowulya bino okuva nsi emu okudda ku nsi endala okwongera okulaba nga ddala bongera okuwuliziganya mu nsonga zino n'okwongera okunyweza ebyokwerinda era wowulya bino nga minisita wa Iran ow'ensonga ezeebweru awuliriza atuuse mu ggwanga lya Kuwait mu kibuga Kuwait okwongera okutema empenda okulaba engeri gye
agenda okunyweza enkola gana wakati wabwe awuliriza bonga bo Iran ne Kuwait okwongera okutambulira mu kunsonga zonna ngabwe zigenda zitambula mu bitundu awuliriza amunafe benjawulo Iran wakati mu byonna buli kaseera minisita yatuuka agenda maaso okwongera okulambika obulungi n'okwongera okulambika ndiddala baina enteekateekeza na madala wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kino genda maaso okwongera okutambula wonna Iran nakati awuliriza wakati mu byonna egenda maaso okwongera okulumizibwa ndiyo eri emabega w'okuwa ebyokulwanyisa aba Hezbollah abalwana mu ggwanga lya Lebanon Iran ebiwakanya n'egamba nti yote eri mabega w'okuwa byakulwanyisa eri aba Hezbollah mu kiseera kino wadde ebawagira mu nteekateeka zonna nga bwe zigenda nga zitambula ne bwe ziri okwerwanako mu bitundu byennyini ebyo mu kwerwanako awuliriza mu bitundu byennyini eby'obulumbaganyi Israeli bw'egenda ekola mu bitundu ebyo ne bwekiri awuliriza munafu olunaku olwaleero olunaku olw'enkya ku lwokusatu omukulembeze wa gavumenti gwanga la Iran bamuyita Dr. Masoud Pezeshkian asuubira okusinkanamu omukulembeze gwanga lya Russia gwe bayita Vladimir Putin mu nsi gye bayita Kazakhstan okwongera okubaganya ebirowoozo ku nsonga eziwererako ddala ezikwatagana ku Iran n'eggwanga lye bayita Russia okwongera okunyweza enkolagana ya namaddala minisita wa Russia avunaanyizibwa ku nsonga ezebweru bamuyita Sergei Lavrov mu butongole akakasizza obugenyi buno n'agamba nti abakulu bano bombi owa Iran n'owa Russia basuubira bulungi nnyo okwongera okulabira ddala nga bajja kunyweza obumu n'omukwano gwa namaddala okwongera okutambula nga tewali mutawaana kugenda kubalemesa okwongera okunyweza embeera eya namaddala mu bwaseruganda buli kimu kyonna okwongera okutambuza obulungi buli kimu y'omukulembeze wa Iran yagambye nti ayina esuubidde n'okwongera okunyweza obumu n'enkolagana ey'omukwano eya namaddala wakati waabwe awuliriza saako n'eggwanga eriyitibwa Russia okwongera okutambula mu ngeri ennungi eya namaddala wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga akitambula ku nsonga ezo nga bwe ziri awuliriza na buli kimu kyonna nga bwe kigenda kitambula Iran wandikedde ekibiina ky'amawanga amagatte Iran ewandikedde akakiiko k'ekibiina ky'amawanga amagatte akakuuma ddembe nga beemulugunya ku bigambo by'omukulembeze gw'eggwanga lya Amerika byayogera ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekumi mu mwaka guno gwennyini awuliriza munnaffe gwe tulimu ne bagamba nti omukulembeze gw'eggwanga lya Amerika awuliriza yeene muto ebigambo by'omukulembeze gw'eggwanga lya Amerika n'Amerika kennyini n'agamba nti omukulembeze gw'eggwanga lya Amerika yavaayo n'agamba nti yali amaze okutegeezebwako enteekateeka z'eggwanga lye bayita Israeli ez'okulaba nga ddala ekola obulumbaganyi ku ggwanga munnaffe lya Iran Iran ewandikedde ekibiina ky'amawanga amagatte nga yeemulugunya n'egamba nti kikyamu omukulembeze ng'owa Amerika okuvaayo mu butongole n'ayogera ekigambo ng'ekyo n'agamba nti yali ayina ky'amanyi ku ebyo ebyali bikoleddwa Israeli eby'okulaba nga ddala Iran bagikolako obulumbaganyi ne Iran n'egenda maaso okwongera okwemulugunya egambye nti bino byonna biraga nti Amerika eri mabega wa nteekateeka zino ezigenda maaso okwongera okukolebwa n'erabula Iran n'egamba nti ebinaddirira singa ddala binaaba bituukiridde nga bwe basuubiza ebigenda okuvaamu tebigenda kubeera birungi n'akamu ku buli ludda era Iran tenengezebwa ku buli kimu kyonna n'esaba ekibiina ekyo okuvaayo okuvumirira ebigambo ng'ebyo eby'omukulembeze ebyalaze wakati mu buli kimu kyonna munnaffe awuliriza nga bwe kyabadde n'engeri gye kyakoleddwa munnaffe awuliriza eddakiika zitambula bannaffe mwenna abali ku 9-2 katongeze sadufama tuli wano kollo ku kibanja namba 27 tukyatambula mpola tugendagendako mu bulango katono nnyo obulango muno bwe tugenda mbwe bugwa tugenda kudda tugende maaso program eyitibwa saawa 2:00 gy'oliko gy'owuliriza wakati mu kumanya ensi n'ebigirimu byonna awuliriza nga bwe bigenda nga bitambula mwebale kwekumira ku Voice of Africa abali wano e Kampala Uganda ne bannaffe abali mu nsi ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala wane Kampala omusana gwaka wane Kampala omusana gwaka mpola omusana gwaka kakati wane Uganda nga sinabakudde bwe lije tubadde wuno saabaduumizi wa poliisi mu Uganda bamuyita IGP bamuyita afande abasi byakagaba wuno awuna atendereza bofisa ba polisi bana babiri aba traffic ate abatendereza babo ne yabayise na abasiima
bofisa wa polisi babiri ba trafiki IGP abayisa omuyita abasi byakagaba n'abasiima olw'obukugu bwe baoleseza n'enkola yaabwe eya mwoyo gwa ggwanga bofisa wana ba trafiki agambye nti bano bazira bennyini mu kitongole ekyo ekya trafiki oba ekya polisi olw'okuyoya omubiri n'okulaga obukugu bonna n'agamba nti yalabye social media n'alaba nga kumbi bokka be baliko n'agatayinza butabayita basiima era kye kibayisiza asooka bamuyita Abdallah Tusiime n'agamba nti Abdallah Tusiime ndi ono wa trafiki naye si yamusiimye nnyo ng'akolera ku Kira Road Police Division n'omula bamuyita Charles Makawa okuva ku Jinja Road Police Station banono batenderezeddwa nnyo ne babawa ekitiibwa ky'obuzira mu poliisi n'okulaga ekifaananyi ekirungi ekya poliisi abasi byakagaba eyabasiime kyavudde ku ki agambye nti ono gwe bayita ofisa Abdallah Tusiime yakwatiddwa ku bamukuba ebifaananyi